okyalaba okwanjula n'embaga. abasajja baffe kutuli bwangu kuzaala mukoka fo baluwa tuubireko sayise n'okubalaba mwenna mukama yeebazibwe katonda yeebale ate n'abatuzaalira omukyalo ono Julieti namwe tusabise n'okubalaba Tulidde byali wakati wa Mukama waffe Yesu n'abayigirizwa be. Bano baali mikwano gye, yabaagala, yabafaako kubanga yali yabalonda n'abaleeta ate okuweereza wamu naye. Naye wano Yesu yali kuweereza bwe wakati. Ebigambo tebyali byangu nnyo, yalinanga ogenda okweteekateeka okusaba n'ebirala. Mulaba Yesu wano yali amaze okusibula ebibiina nga bigenze. Kakati n'akwata abayigirizwa be babeereko gye balaga. Naye n'abagamba mutambule mu lyato mugende. Ne bagenda mu lyato. Ye Yesu Bayibuli egamba n'alinnya ku lusozi okumala okukola ki? Okusaba. Kakati eryato ndakuba ekifaananyi. Yesu teyalimu. Bano bayigiriza. Bagenda bali ku nnyanja. Batambuddeko kye batambudde ennyanja etabuka. Abatatambulirangako ku mazzi. Ennyanja nga yatabuse. Olumu twatugenda ebuvuma ne tutabukako. Twasaba essaala ne ziggwayo. Naye nga yo tewulira. Ne tubeera ku mazzi okwo buli omu n'alamba ebibye. Naye ng'ate gw'olambya tumumanyi kubanga tewali agenda kusigalawo. Ennyanja ng'etabuse. Obulamu bwaffe buno obw'obufumbo obwenjagala okuleeta nalwo bugendo. Lugendo lutambula. Njagala kwebaza nnyo si omwami Kabugo. Weebale osasudde omukyalo. In fact, twerabye ebbanga ddene. Twerabye paka etwasisinkana ate omulembe guno omujja mu kifo waffe wali. Njagala kwebaza Mukama webale kumanya ekirabo ky'abakazi Mukama kyo. Naawe oyo akolanga omusajja. Akolanga omusajja ate nga mwesigwa buzibu. Ennaku zino abantu naawe batono. Omukyala n'akola n'abeera mu bizinensi nnene naye n'agikwata bulungi ogenda okwesanga nga n'omukuba atandise ebibyo kubanga alina bwe yeesiba. Era naawe ngotosobola obwesigwa. Ekintu ekyo bulungi okusanyusa. Temulagajjalira kino kirabo kyakuna Mukama kyabawadde naye njala okubategeeza kiri ku mazzi. Kiri ku mazzi okuli ebigambo ebingi. Ennyanja bw'eteeka ogamba n'atambuliranga kuno. Naye omuyaga bwe gujja ogamba nti sikyaddayo kulinnya ku nnyanja. Omuli ku bufumbo naye muli ku mazzi. Njagala kubasaba mu bufumbo buno mubeere beegendereza. Mubeere baki? Ate kati muwangudde omubi. Mubeere beegendereza. Muba okwata mukyala okukwata nga bwegendereza. Ow'ensi yayimba nti abakazi bakwata mpola nnyo. Mpola mpola. Babakwata ki? Mpola nnyo. Naawe nnyabo maama Juliet. Omwami mukwate nga bwegendereza. Bwegendereza obufumbo bwagala kwegendereza. Si kintu ky'omala kakasuka n'olekaawo n'otafaayo. Obufumbo bulamu. It is the living thing. Kyetaaga okuddaabiriza, kyetaaga okuliikiriza, kyetaaga okuyonja, kyetaaga okufaako kubanga kintu kiramu mu bukwate n'obwegendereza. Amiina.
obutukuvu naddala ffe tugatta musajja na mukazi so twagala kwebaza Katonda tolw'embaga eno kale lw'ekisa kyono okwagala kw'omukwano gwange tweyazizaawo okubadde omukisa kuno okubeerawo ku mbaga eno n'abaana bano kitange ng'obagatta awamu era byonna nebibire basalidde Mukama obufumbo bwawe buno bubeere Mukama n'omukisa era otambulenga wamu nabo tebalekanga Mukama mu mbeera zonna weerage bw'oli Katonda waabwe kuba bakwagala era bakumanyi tobalekanga bokka era munabo yongera okubayimusa n'okubatwala mu maaso saba n'okubeera kuno kale mbasalidde Mukama bambeera emirembe bw'oli n'omukisa n'omukisa gwa Katonda kyaffe n'omwana omukisa ogwo Mukama kwatagata bulwadde obwiri kwesaba kubeerenga nammwe mu bulamu bwammwe mu maka gammwe ku baana bammwe ne ku famire yammwe yonna Mukama ababeera omukisa mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. I've been watching you, I've been watching. There's no stopping through, there's no stopping. It's forever vibes, it's a rock thing. Arrested for life, but not a cop thing. I need you at my shows, not a drop thing. Your
like real music, not a pop thing. There's only one who put me on a lock thing. Might get a boutique or a shop thing. Kamus twale muruwaka, might not meet my father, but baby what the haba is from here to Malaba. This love has no border. I'm a lamb to the slaughter. I put it on the line to see what color. Holla, holla. Akwagala tuse kaji wesimye mukwano gwange kati nzize muno musayi olijane chamami baby woda yona mira mami deire mukwano goli mpaji mukubire ate obedda kubira nga kyenkugamba omulabako abakyala kasababira baguminkiriza eri baami baabwe kubanga ebiseera ebisinga omwami aba yakafuna omukyala ng'omukyala atandika omubeeba ebintu nga bwe baabituma naye nalo nga badde muguminkiriza mu mbeera gye twatandikamu yonna okujja nga tukola yansanga era siri bulungi nnyo naye tutandika ne musomesa embeera gye tulina okukolamu gye tulina okutambulamu yampuliriza kwegamba ne tujja tutambula nga ndaba ku kyetukola tukikolera wamu kiwe mugamba kino ng'awuliza sigaana wabeerawo oluso ebigira naye atera ffe ng'abasajja Katonda tutonda nti gwe omusajja olina obimu okubyesonyiwa okusobola okutambula naye n'omuntu gwoba okoze eki ng'obaosiimye naffe abasajja obutalabankana kubanga ekisinga ebiseera nga muli mukubeero nga mutambula okujja okutuuka mwagala okutuuka omusajja akasotandika okulabankana kuba emisi teggwaayo alina ebintu tebiggwaayo kituufu naye wewe emirembe ne muno n'omuwa emirembe ne mujja mutambula naye asobola okwesiga newe kabeera katono musobola okukalya nga mukalya mu bulungi kubanga wabeerawo obwesigwaŋŋana mu maka gammwe tujja nga tutambula nalo nga tutuusa azadde abaana mukama ayambye azadde abaana ezadde tulifunye abalongo tubafunye kuba ensi esinga obungi betaganya abalongo buli omu abasuubiza mu negenda abalongo eyo tonja kusuubiza abalongo yabampa abaana abazadde kiki kyatankoledde naffe atulabiridde mulabika bulungi mukama ataddewo okulabya okutukuuma nalongo n'atuukiriza mu mbeera y'okutulabirira netujja tukula kati kiki ekira kyenandibadde mmanji okukola akoze ne tutuuka ku wetutuuse aweegombesa ebisigadde ebyo birala basobola funa byonna era wetutuuse tukola ki ndi musiimu kati nawe nalaba ebyo kwekusalawo nkola ekyo nokimukolera naye bannange mwalagamba naffe netwesanyusa mwena ne mwesanyusa bambi okyalaba okwanjula n'embaga